Kiwedde King Saha olujjuza munnange Lugogo mami we atuuse ate nga munnange ekiri ku ground kyakutte dda akati ekifo kibooze muganda wange esayidi eno ebifa ate Lugogo mu kivulu kya King Saha. Abantu bayitirivu abamu batandise n'okulinnya waggulu okulaba nga bagenda kulaba ekigenda okubeera ku stage. Abamu batandise okulinnya waggulu era nga embeera nga bw'ogiraba mu katambi. Kakati munnange nga sinaba kubeera nga nkuwako katambi kano leka ate nkutegeeze munnange maama wa King Saha alabiddwako abadde atuuse munnange ate okweyuna omanye abantu kikakasiddwa wali nti n'abantu bayinza okubooga ate n'atabaako waayita nga agenda ate munnange ate wali ku tebo. Kakati nno ye alabiddwako nga yatuuse dda era nga ku sayidi y'emu kankutegeezeko munnange nga bwe tulaba enkuba ebadde etonnya abantu munnange ate tebasitoopinze kujja ku kivulu era nga bw'olaba awo abamu babadde bawanise obutebe nga beebisse obutebe ne umbrella era nga bw'olaba naye nga munnange ate ebifaayo era nga bw'olaba munnange ekifo kyajjudde dda era nga bw'olaba ebifaananyi ebyo katono nnyo. Kakati leka nkuweekoko ate katambi olabe nga embeera bw'ebadde. Naye nga bwekyo munnange ate bwe kiri mu kutambula nja kuba nga nkuwa update yonna enafaayo mu kivulu kya omuyimbi King Saha. Ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo n'ezi update endala bwe kiti.